Kati juweze miaka ebiri kasoke daba kumatembe okuva mu jire gwanga UPDF besenza kumbuga isaza awatati kuwewa lukisalu na okuveribe chikwatako na dala kago atwali saza lino bano mukusoka bali batono dala wabula bagenda bawera kumbuga ala mulira ko bene saza lino kago Agnes Sempa na Chibirige azeye kubire nduru mbe chikwatako chokanga buterere singana mwe mugenda ni mulaba latrine abantu ze bafulumamu bane mujja kulaba nga ruwo kusomozwa kino si kya kuogera bogezi tekiri mbya ufuzi tekiri muchi na ye abebyobulamu bonna tubakubira omulanga bajje balabe kiri wane kasanga ati nebwe bana baba ministry be nyini bajje ngina kuzomeza abiri mu mwenda omwezi ogwa kayita ku misinde gya kabaka banacha dondwa bawunikirira olwaba kuma dembe bano okubagana okudukira emisinde ku kitebe kyessaza ngana kati chichi abali ku mitima abasirikale okweyiwawo ne batugana okuyingira ku mbuga yaffe ate nga baliwo nga bakyereeta wano bonna bamamidde wano ku mbuga asabasajja kitukoze obi nnyo omwogezi w'obwakabaka ow'ekitiibwa Noah Kiyimba akiguddeko bw'abadde naye agaaniddwa okuyingira wadde ng'abadde amaze okweyanjulira abantu bano bwe ntuuse abasirikale be bannyaniriza ne bambuuza nti olagawa kunze nze agende eka nange mumbuuza gyendaga kale ekyo kiraga nti embuga y'essaza lye Kyaddondo teri mikono gya kaggo wabula eriko abasirikale era tugenda kuwuliziganya tusobole okuba nti ensonga eno egonjoolwa Oweekitiibwa Kiyimba alaze obwennyamivu olw'engeri abakuumaddembe gye bagenda befunzaamu embuga y'essaza nsaba abo bonna bonna bekikwatako mu magye okulaba ng'ensonga eno egonjoolwa omwami wa kabaka akulembere essaza lye Kyaddondo abe adde mu mbuga ye asobole okutambuza obulungi emirimu gya Ssaabasajja Kabaka kyokka Oweekitiibwa Kiyimba agumiza bannakyaddondwa nti obwakabaka bwakuyita olukiiko bukubirire okulaba engeri embuga y'essaza gyenunulwamu era tugenda kuwewaayo okutuukirira abo bonna bonna bekikwatako tulabe nti ensonga eno egonjoolwa kubanga mu kusooka abasirikale baaliwo batono naye kati kumpi embuga yonna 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 eweddewo bannakyaddondwa batotodde engeri gyebayisibwamu ku mbuga nga n'omusomo gw'obwakabaka gutegekeddwa wabweru w'embuga eno abakolera ku ssaza bakola emirimu gyo egy'obwakabaka tetukyetaaya twasimba emiti gye watuwa ku matikkira ago naye gyonna gyonna giweddewo abasajja bagirinyiridde batambulanga ebaagala Titus Jemba BBS Telefina.